kyammwe abantu b'ekibiina kyange kasina kugenda mu maaso abakyala twali musala ng'abaana bakaaba omusika hadithi Bukhari ni Muslim ni Umdatul Ahkam nga Mukama waffe sallallahu alaihi wasallam kana yahmilu Umama binti Zainab yasitanga muzzukulu we wetanga Umama ate nga ye imamu yasitanga akazzukulu ke wetanga Umama kawala ka Zainab muwala we nga te imamu kiba kitegeeza aba imamu bamukkiriza ositula omwana ng'atusaaza atulofa abasaazibwa naffe batukkirizibwa omwana musitule ate olwo abakyala oluusi ng'omwana muzibuzibu jjukira nti omukyala asolatul jamaa temukakatako olaba ngaembeera nzibu nnyo eri omwana situlawo omwana okeewo ojja kusaala edda okusinga omwana okukyankalanya masidi yonna omwana akyankalanye nawe akukyankalanyiza ne masidi yonna nagyekika mugyewo ogende wabweru basaale obwana amala gomukwasa obanga omaze omutereeza kubanga oluusi abayita bakutereeza mudakika nga ttaano atereere omale okumubudaabuda eswala egende mu maaso kyesingako obulungi kubanga yeetikka masijiri yonna ne imam concentration mu kusoma nebibulako ekifaananyi kya nabbi sallallahu alaihi wasallama kyatulaga yagamba nti ekifaananyi kyange n'ekifaananyi kyammwe kiringa omusajja akuma omuliro mu kibira ekiro embeera y'ekibira ekiro nga bakumya omuliro jjukira nti mu kibira ekiro waliwo enzikiza buli bakuma omuliro ekiro mu kibira buli kitonde kyonna ekiri mu kibira kyagala kujjaaba olw'ensonga nti ebitonde byamaddi mu butonde bwabyo abantu n'ebisolo enzikiza bwe wekwata ewabeera akatanga ewabeera ekinyumo ewabeera akatanga ewabeera amasami entegeera eri mu baana Adamu n'ebisolo n'ebiwalula n'ebibuuka mujoba ensene ne basika butaala bakuba etaala nga yamaanyi n'ezigeri zonna ziganakira kati okudigira kuli wali gende ensenene enswa nezitegera bwebityo ate bulifa ku mwana Adamu ne gujja bagira naye ono nakyatulaga mu maaso alina watulaza wazibu nnyo sallallahu alaihi wasallam ajjukira nti ebintu by'entale yali abimanyi kubanga yagwayo nnyo ng'alunda yagulunda bisolo amanyi embeera z'ettale sallallahu alaihi wasallam tojja kulimulimba yalimalamu emyaka 7 afdalu salawati llahi wasalamihi wabarakatihi alayhi ng'alunda era kyola ebyokulabirako bingi nnyo bijja nnyo mu mbuzi n'emisege n'ettale yali alimanyi n'atugamba nti omusajja ono akuma omuliro mu kibira budde bwakiro nzikiza ebyo bitandika okwesongola bijjaawo ekibira kino ekintu eki masani naye nga yabeerabidde nti omuliro gwokwokya era bwe bituukako mu kusatuka ennyo nga byetolola omuliro bwe bidda muno bijja muli ebyo bitandika okukola ensobi ebigwa mu muliro munda ebiwojjolo ebiwabula mu kwesiŋŋanya damuno ddamuli bigwa mu muliro munda kakati nabbi sallallahu alaihi wasallama yakumya omuliro fe ebiwojjolo naye yali wali atuga nti bannange mujja kuba muliro gujja kubookya tumuyitaku aga nti atukutte ebijwenge by'empale n'ebijwenge by'ekkanzu mwesimattulako amaze okugamba nti bane omuliro gwokya tuga nti nedda ategeeza ki mu bigambo bino afdalu salawati llahi wasalamihi wabarakatihi alayhi
amazambi gonna yagatulaga. Ekireetera omwana Adamu okugenda mu mazambi binyumo, naye tamanyi byayingiramu muliro. Ebireetera omwana Adamu okuyingirira amazambi binyumo, ate tamanyi kyayingirira muliro. Adhunubu walmaasi, ebyonoono n'obujeemu n'obuseegu bwe mulema gwaffe. Tulanzira hadithi ya Jaabir ibn Abdillah radiyallahu anhu, sahibu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mwe yasigira ekifaananyi ekiraga omwana Adamu embeera ze zaviiriramu embeera z'omwana Adamu mu mazambi. Ekitwala omwana Adamu mu mazambi kiki? Kunyumirwa. Naye kyolina okumanya nti bw'olaba nga ekintu kyonna nga kinyuma naye nga kiri mu layini ya Busiraamu, manya muliro. Embeera yonna ekunyumira, obulamu bukunyumira, amasanyu mbuwulira essanyu, naye nga kiri mu layini ya Busiraamu, manya nti tekisembeera maziga, tekisembeera muliro, tekisembeera byonerezo. Akana kawala kasiniya 4 kalina obulenzi kawa ssente kali akabakabulidde essimu ebigenda okuva mu byasani gyalaga mu maaso gyagenda okumalira bakusala. Akavubuka kali awo kazanyira abaana b'abendi bwe kabawa essimu bwebasinkanamu linda ewaddako mu maaso awo beza zigenda kuba maziga makobera bibowe muvunaanyi watanatuuka anti bazadde abalongo okulabirira abaana abalongo bameka kyokka naye kennyini ali ekikomando. Kakati nowebuuza banagenda sitoli obalabirira obeera amasanyu ebinyumo okudigida nga tebiri mu layini ya shariya, goba maziga guba muliro guba kubonaabona. Mu kaseera ako kaga mu maaso awo kyogenda okuddamu okusinkana kubonaabona ng'ebiwuka bino bijja mu kibira nga birengedde omuliro. Mu kaseera katono nnyo maziga kigwa mu muliro. Omwana Adamu bwatu byatondebwa tekimutwala mu mazambi kunyumirwa, naye nga takimanyi nti byagendamu kubonaabona. Mukama waffe sallallahu alaihi wasallama ati ijtanibu as-saba al-muhlikat, gano omusanvu mugesambe nnyo. Wafaa riwaya ijtanibu as-saba al-mubiqat, gano omusanvu gazikiriza mugabeere wala namwe mu mazambi. Sigenda kumenya mazambi ago gonna. Omulembe guno gwe tulimu waliwo amazambi agakyasinze otwera ku fingertips nga gatuli kumpi nnyo, ge mazambi mushahadatul aflam al-khali'a, okulaba amafirimu ag'obukaba. Kubanga otulakinga butakinzi ku simu bwati naye nga tulabira etteeka lya Allah yaga nti ya ayyuha alladhina amanu biri mu surati Maida lanabluwannakum bishay'in min as-saydi tanaluhu aydikum wa rimahukum liya'lama Allahu man yakhafuhu bil ghaib. Bino byaliwo nga Nabbi sallallahu alaihi wasallam agenda Makka kukola umra, atuuka Hudaybiya kaalo n'akimanya nti abasajja bamuganya okuyingira Makka, abalabe be teri kujja wano ajja kuleetera obuzibu. Nibagenda mu treaty of Hudaybiya, naye nga sitagenda mu treaty abantu abo batuuka Hudaybiya kaabo kali mu paaka, game park ya Misoro. Bwe bateeka tenti bawumulire awo balinde ekiddako, tunayingira nabbi alina teesa n'abasajja, tunayingira situyingire nebega tujja tutulabona. Abasajja sallallahu alaihi wasallam bonna bali nabo bayizi, hunters, bayizi bali abakugu, bali mu mikolo gya mizizo. Kubanga omuntu agenda okukola umura oba hijja takkirizibwa kuyigga, kiri haramu.
Allah jabarna lanabluwannakum bishay'in min as-sayd tanalu aydikum wa rimahukum aydiyakum aydikum kulani sila zero tunatwani kulani za tuwa nzitudewa Nabi sallallahu alaihi wasallam abagamba nchukira kubeera wano niyo okuyiga haram niyo omusajja obuyizzi ng'ensolo alya biyitako bwete oba ennyama nekiri haram Allah abagamba nja kubagezesa ebyokuyiga yazukkanga ekirokota ekye bagezeko bwerukunkumula nasanga akamyu nga tonokagwata n'omukolo gwake nga takagobina nekiri haram naye netuleba bigabakyenkye nasangayo ensolo katugambe ba engabi nga wakasikola tefumu ayikwata ataduze nekiri haramu njabagezesa n'ebintu ngakiri haramu naye osobola n'olugalo bwoti ze essimu eziriko whatsapp ezigendako emibezi ng'osobola okubikula ebifaananyi by'obukaaba bonna wooli nga bali balinda asobola okukwata nga bulijjo ensolo y'okugikwata ya misinde ya mitego na mafumu kuduka kubanga yasudde mu gempaaka naye nga kiri haramu ekyo ndoba ekitabo kiri olwaleero mu bimu ku mazambi amanene ge tutambuliramu olwaleero mushahadatu al-aflam al-khalira omulimu gwaffe guno ogugezeseddwa abavuka bagenza okujja bana bazaliddwa omulembe guno tekinologi nga bamusumuludde buli kimu ne bakisembeza obulabo obuseega obuli e Brazil taakirimu wetu ku screen tegamba otesi nti Brazil nolekako enyera beach nonyiga nti enter nga twesituse kugula ticket genda Brazil yonna nobirabirako nosaba ogenda ekiri nosako enyera beach noga nti enter ebyo Allah tugesana byala lwaki liyalama Allahu man yakhafuhu bilghaibi Allah yakumanya ani amutya mu kyama kubanga ababikula ebifaananyi ebyo atunula nnyo n'ekkono ate yalaba n'abikula atunula nnyo n'ekkono bweolaba oyiga mu ofisi ezisinga kompyuta desktop agitunuza eno nga bwe mujja tinugirabako mumulaba eno mabega waayo bwegenda mu ofisi g'abantu 90% sosobola kusingira mu ofisi ya muntu olaba kompyuta ye olaba eno mabega mu mugongo ekigendwa si kweka nnyo data waabwe naki ekigendwa kukweka buseeku kubanga ojja kujja oluusi nga badde akulaba ate akakuke oluusi efrizinze onyi kompyuta nzibu nnyo waliwo bwenywereza komandi nga teziwulira kati obiyituluzawa wegenda oligeze ofisi kizibu era woosangako kompyuta ng'etunudde eno mumagenyi we bati wazibu nnyo osandika siga nti kukwekagano ya kampani kugabino ya ofisi 90% baba kweka buseeku naye Allah tabaraka wa taala atugambye nti liyalama Allahu man yakhafuhu bilghaibi Allah bayagala kumanya baani abamutya ne batakola bazambi nga teri abalaba kubanga ye Allah abalaba Dr. Sulaiman Ruhaili omumanyi w'emadiini w'e Saudi Arabia ati Allah ntukumire yali atuyigiriza lumu n'atulaga ekifaananyi kyomu bamanyi abasalafu abasooka abalongoofu yali agala kulaga bayizi be engeri omuntu yalina okuba nga akakasa nti Allah amulaba buli ekyakola n'amula enkoko nabawadde enkoko nabaga nti enkoko zibawadde kyeri lumu agenda agisale nga teri amulaba bamulagireetewa genda ogisale teri akulaba omala ogireete mufulume ne bafuluma lumu enkoko n'ekiso ne bagenda bonna basala okujjako muyizi omu yadde tasaze enkoko ne bagumawo enkoko bazokye baje namugaa nti wangula kitosaze bantu bonna basale kunogaana naga nti noonyeza wenyiza ogisalira nga teri andaba ne wangula kikize kise kiwedda bwentugaga Allah ndaba bwentugaga Allah ndaba ekirabo kye bwe yakigwa naga nti ono yayise ebigezo mwenna mugudde nabagee nti musale enkoko eyo nga teri akalaba
kati kyanze nekwese mudungu nekwese wansi w'enankana nekwese Allah asigala akulaba akulaba okutyakwafe okw'amazambi maaso ga Allah kulina kuba mu kintu kimu nga teri andaba Allah wange akulabye wa idha khalawta biribatin min dhulumatin min al-layl wannafsu daa'iyatun ila tughyaani obanga olina wooli mukazikiza teri akulaba wannafsu daa'iyatun ila tughyaani ng'oli omwoyo ogwagala kukola ekyakukola zambi fastahyi min nadhari ilah kwati wange ensonyi ti Allah ndaba waqul laha inna alladhi khalaqa adh-dhalama yarani omwoyo ogugambe nti yakola ekisikiza andaba faqul laha inna alladhi khalaqa adh-dhalama yarani owulira muli mutima yalakola kikyono yalakola zambi teri andaba omwoyo ogugambe nti yakola akatundu kano mukuli kati nizo n'amadisa masibe enzigi zonna nsibe teri andaba naye waliwo andaba ekyandagiralo amazambi kyabulamu eri omwanadamu owekitiibwa Ibn Qayyim al-Jawzi rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a atuwandiikira ekitabo n'akituma erinnya erizibu ennyo eritiisa al-jawaabu al-kaafi liman sa'ala an ad-dawaabu ash-shaafi okwanukula okumala oyo abuuza eddagala erijjanjaba eryo linnya lya kitabo okwanukula okumala al-jawaabu al-kaafi eryo yabuuza eddagala erijjanjaba liman sa'ala an ad-dawaabu ash-shaafi awo ayagala okumanya eddagala naye ekitabo ekyo muli ebigambo by'amaanyi amazambi yagagamba nti amazambi ago omwanadamu gakola gafanaganako ng'okuyiwa obutwa mu mubiri gwe oba oyiwa butwa mu mubiri kubanga gamalawo emibiri gyaffe ekimu ku byonoonera omubiri gw'omwanadamu mazambi olususu ne lutunula emyaka gyatannatuuka gali kyolususu okukula ate gwe tonnatuukayo ng'emyaka yogera mitono naye nga olutunulira bwoti ate giri wa maaso emyaka gyayogera gasi byafaanana kubanga giseseggula ennyama netandika okunkumuka netandika okugwamu ebirungo ebiginyweza ekyewunyisa ebikolebwa mu mazambi mu biseera ebimu ate ebikolebwa mu halaali kati nga abafumba babiri byebakola mu halaali n'abagenzi mu bwenzi byebakola naye wali ebiba byonoona ate wano biba ddagala eryesi omwami okunyirira n'omukyala terikuma ku lususu lwokka kuluseseggula kulukuza agamba myaka 3 temulaba lwataano naye ngaekituufu kwasatu bwe biva ku lususu ne bigenda mu joyints ne bizikuba ezo joyints ezisinga zikuba ne zikutukakutuka mu bugulu byewakolera obubuuka ebyokujirira Allah tabaraka wataala wano myaka egyekifubuka kiba kizibu nnyo okubiwulira kubanga omubiri gwa gukyali strong nga guli zisinga buli mbeera ejja kugamba nti tukyaliwo ffe agenda okuyingira 40 nga bali muterekera dda nti ebintu byo biibyo muwe omwana omuto ekingaza ennyingo zonna ne ziggwawo tonoweza emyaka 45 kwejja emyaka okusekuse bwoti amazambi tegakumaku ku nnyimbo zokka bwekijja ku basomi bayirimu gatta memore nenafuwa memore enafuira ddala ogenda okukebera Quran giwateekamu nga temuli ogenda okukebera hadithi ziwateekamu nga temuli ebyafaayo biwateekamu nga biraka bituli mazambi memore enafuwa obadde tugenda kibiina obuzibu bwa mushahadatul aflamu alkhaliya okulaba firimu ez'obukaba ekiyungu ekikola ekyo ge maaso amaaso ekimu ku biyungo ebyengera Allah byakuwa amaaso ekimu ku biyungo ebyengera ebyempeeyi Allah byakuwa mwana wattu ate ebiyungo ebisinga okuba ebinafu ku mubiri gw'omwanadamu ebisinga okukola amazambi amanene ebiyungo birabanga ebinafu ebikoze amazambi manene bireruka olukokola kiyungo ky'amaanyi naye tujja kusanga mu mazambi manene eviiri
naye ebiyodo ebireberalebera ebitonotono tebiri mugumba si maaso nti eryawo strong kati olulimi kaliko katono kalebera kati naye tegazyadde muzibu kasula kati ate omuntu ayogera ekigambo kimu mu famire ekigiyisa okumanya emyaka 10 nga tetereranga kyanti oli gundi wabagundi bali abegete mutabani waabwe te yekugamba bwati ne bwati emyaka 10 esenta enamba nga bakyatungana kigambo kyava ku lulimi kayungo katono kati kalebera kikakoze mazambi kabairi amanene naye nga kakola n'ebiyungu byaffe bisigadde byonna bikola amazambi amanene kikoli kyamaanyi eriiso kaliwo katono kalinga mazzi era bakakona kukayiika naye tikakoze mazambi manene kasula katudde eriiso kyengera okwebaza ekyengera ekyo nga Allah batugambira inshakarukum la azidannakum bonna nebaza ajja kwogera okwebaza ekyengera ky'eriiso litunuleku Allah byayagala byatayagala byonna lw'obitunuzaako eriiso lyo obanga muganze nakutuma ompa amaaso nagakusabako buli lw'otunuza eriiso ebyo byatayagala oba lwewebaziza kyengera okwebaza ekyengera kikole ebyo Allah byayagala jadajalalikum teweragira nti alhainu saham min sihami ibilisi eriiso kasaale mu busaali bwa shaitan ibilisi kama qala salafu salihin ngebatugamba basooka balongoofu kasaale kayakatamisinga amakulu eriiso liri kubisa omuntu okukola amazambi amanene lyeriraba neryawula ono gwolitaba basaba bwebalaba nti ono ali kutali ya lefuti ekirengero ekyo akatonotono akaliko akambadde red entegeeza oyo mukulwani liiso kasaale mu busaali bwa sheitaani butamiisinga ekakuba tageti buli kakasuka bwekati tageti era byobera bataano oba kakulaze dati ono kyava tugamba Allah tabaraka wataala qul lilmuminina يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون أبكي زبغامبي النبي محمد صلى الله عليه وسلم أبكي زبغامبي بس أماسو وانسي mulimu ebintu bibiri amaaso bwegakka wansi n'ebiri ebitundu bijja kukka amaaso bwegasigala gali mu bbanga bwegati galengera n'ebitundu byo biri bisigala biri mu bbanga bwebiti katika musambulira alirindawa maaso bwegakka ku ttaka bwepapa n'ebitundu ebikola ki linga bwegasika mu bbanga nga bikola ki وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ويمر n'abakyukira n'abakyala nabaganda obagere bagasi amakulu okukuuma ekifo kiri olina kusooka kukuuma siteepu namba 1 gageri maaso buli otakuuma maaso wali ojja kukuumawo olina otoloka wali windo namba 2 nga tolabira ku windo namba 2 soka ku windo namba 1 ogitereeze kamusambulira yenna ali mu liiso wano kubanga yakuga nti awo si mulungi ffe netumulaza liiso yaga ti oyo omulamu oyo te nga tumufunye mu bulamu nobwensi olina kyokoze sala amagezi gonna tumufumu oba halaali wa haramu waliwo tumanyi nti eriiso liri mu lensi liri mu negative likuba ebifaananyi notereka omuntu okusanga naddala eriiso litonya nnyo abaami kubanga bakyala baliko ebitundu bingi ebyokuba nti omwami ayeega okubbira omuntu asobola okujja ku mukyala atudde mu katebe najja bakondirira mulabamu najjayo eriiso ekyo ekifaananyi kisigalamu mu kamera mulimu negative eba mweri era dde ewaka nakijjayo naddamu nakolaba negative bagiteekayo eyo eteriiso lenzi esika ekifaananyi nesembeza nekikuga kamera netereka eyo kyebabagamba basooka abalongoofu
nti saham kasaale min sihami ibilisi, obusaale ibilisi bwekozesa okutigomya abantu. Tekakuba misi. Kakati bino kima nti eriiso lirimu kukamusambulira wa binadamu okwetolola ebyomazambi. Sabanga tabaraka tufume mazambi. Byonna byonna ngo birabye ku mabbali, ezambi lirina okubeera liyitire nnyo eritawoneka. Azina ezambi ly'obutambuze, eriiso lirina kuba jjogi nnyo ku zambi eryo. Mu mazambi gonna amanene galaga nti ijtanibu assaba almubiqat, mwesambe nnyo omusanvu agazikiriza. Ezambi lisinga okumakinga 24/7 butambuze. Amalala kuliko walako, amalala geetaaga budde, geetaaga ssente, geetaaga kiki, naye ezambi likumakinga buli wamu. Lyolina okusaako nnyo ebirowoozo, bw'otegendereza okumegga. Okula obutuzi mu takisi, amaaso gaba ganoonyamu, wanani yasinza okunyirira omukole gubo mu takisi webakulamu lwegenda mu jjamu nebanga eyibirira alinza bayebwe obalamulazeewa. Omulimu gyagenda okukolera kyekimu, ewaka kubaliraama kyekimu. Sheitaani yamakinga nnyo binadamu mu zambi ery'obwenzi. Teryo zambi libasigire kumakingamu, bwekuba muzanyi wa mupiira tojja kusamba kweyo tayitimamini, anti lwakukuliza tukusiba akasajja kakulibwa n'amalala kalibwa, onoosanga oti nze nakubako nnyo omupiira katunsoma. Waliwo kyebayita tight marking, okubaga nti wetasamba, bwekyokola otawanya mutawanye buli kaseera nebimutamu, tomukkiriza kusiba ku ngatto ye. Kati mu mazambi agasinga okukumankinga ezambi eryo, omugezi biibini tabaaraka wa taala alina omutima omulamu, yasobola okuba nga ajja kusigalawo nga tameggeddwa kigo. Naye buli kaseera wolaga, buli wolaga era ngengoobera kwegendereza okujemera abazadde ababiri zambi ddene nyabamu ogenda n'okula nga baafadda, ogenda okula nga bakola okutta omuntu zambi ddene neyatika ye ono bajja babutta buli wiiki. Naye omuntu asobola okuba nga akola ezambi eryo ery'obwenzi buli wiiki mirundi 2-3, abantu bajjawa olaba n'abayita tasobola kubattira batyo buli wiiki. Eryo ezambi lyakwegendereza gyokumya okwongerako ku myaka gyolimu okusembera okujjako abo kanga basaasidde gyokumyako ate nga lyakulabe ddene. Sheitaani egenda kutega emisanvu jjukira ntetudde omwana omuwala mukoze nkyo mumegga iwajiribaaku wahijaabu washariya wabiki nkoze nkya ngetega emisanvu gyayo. Naye yekuno okutega emisanvu n'ogibuuka nga Allah akongeza max, bwebakongeza max nga limanyi erinnya. Togenza kuteza omusanvu ng'oli mu 20% n'ogyobuuka n'otaba mu zambi nga Allah akwongerako ogenda mu 30. Esanga obuzibu oga nti olaba yanyumya okumega nga ali ku 20 naakumega nga ali ku 30. Kati obuzibu obuviira yewa bwe kutega omusanvu n'ogwamu nga bakusala. Kati waba yadde ku 20 nemutega n'agwa, kati ali ku 15. Kyolwa ate okuddamu okukiba kyangu kubanga imaani y'omwanadamu ebimaze okusalibwako percentage. Omuntu bw'ava mu zambi ate okuddamu okwokuli mu zambi eryo lyennyini kiba kyangu. Yadde ku 2 kati ali ku 10, nammeze ali ku 2 ate kati ku 10. Okujjako abo Allah tabaaraka wa taala babasaasidde. Ebikola ebyobuseegu ku mulembe guno bisembedde nnyo nnyo nnyo, buli wamu ebiri, ku masimu, ku taabu, ku kompyuta, ku CD, ku flash, mu moroka mulimu bu TV bateeka mu moroka baka kompyuta nga kalagaawo firimu awo nga bavuga, basobole okuba nga bagonza obuseegu n'obukabo kubanga bwegiriisa. Ebikolwa ebibeera mu bayizi abavubuka n'abaana ab'obuwala
ebya masturbation al-istimna butwa bulabe al-istimna omuzungu akiyita masturbation omuntu okuba yekka n'alimbalimba obwongo bwe n'abukkirizisa ebitaliiwo kyabulabe nnyo oba okusa obwongo ategeeza obwongo bwe nti wano waliwo omuntu omulala gwendi naye ate nga sekisi ya kika kirala obwongo ne bugaa nti nzikiriza oba obutisse nnyo bulimbalimba ne butuuka okukkiriza bweba mumotoka kabagikolera kutikka kilo 100 oba gitise 15,000 sepinji zonna zimenyeka emipiira gyabiika teva nawo n'ata ku makulu ekyo n'abukkirizisa nti waliwo n'akazannyo ke tuzannya ne bukkiriza oba obutta era nekita ku makulu ekyo n'obwongo ne bubaako embeera gye buli releasinga nga bukkiriza ebitaliwo al-istimna masturbation ekosa amaaso sight gyolaga mu maaso emyaka egijja mu maaso endaba ekyuka nga ndaba kifu sirengera kumpi nengeri eri wala n'omuwa ekintu okukisoma n'akiteeka eno bwati sigamba bonna nti ababifuna baba bakola ebyo naye mu bimu ku bireeta ebyo twalina omusajja nga tukola naye ku radio pal naye nga baba alina kyasoma ateeka wano bwati kakati nga baba agenda okulaba TV mwe temulaba anti alina kugenda wali wennyini ani ayogera oyo minisita kyoyo n'agenda wali wennyini agire bwati amulabe nga baba tagiri kumpi talaba alina giba ku screen wali wennyini ekyokubiri byonoona obulamu bwe gyolaga mu maaso omuntu abeera mu masturbation ng'atuuka eyo mu maaso okuwasa bakufumbirwa ate atuuka eyo nga tekyalina mugaso fuse ezimu yazisiriza tezikyakola ezirina ogatta ziwereze amasanyalaze gatambule ezimu zasiriira yazirimbalimbanga nazikozesa nezikola n'amaanyi nnyo kubanga azirimba nezivaamu amaanyi kati fuse nfu nosanga omuvubuka Allah muwadde emaali alina buli kimu naye ngaekikondo ekiri ewaka kiri kimu omukyala aga nti kati neyandeeta kukola ki wano sinawo mulimu ninga sisita we ogenda okutulamu ne musajja mukulu n'omubuuza kiki naga nti nalina obuzibu nga nsoma secondary ne university ABCD tebikoma ku ekyo bikosa omwana Adamu n'atuuka okubanga aba ne munne mu bufumbe waka nga emuwasa waali alya naye ng'amulekawo n'addamu ebyo wali ate era egyo emisango tugirabyeko binaga nti tuli ffenna mu buliri kyokka ate ali bize walinze ndiwa sheitaani ng'emulaga nti ate bino ebyokumasturbatinga bisinga ate bino ebya halali bikakanyaza omugongo guno omugongo ne gulwalira ddala n'ebirala bingi nnyo amazambi ago ebigenda bireeta mubiri kyatugambye Ibn Qayyim al-Jawz nti omuntu okuyingirira amazambi kibanga kuyiwa butwa mu mubiri gwo obutwa obwo bugenda kuwonoona bonoona ebintu bingi mu mubiri gwo owekitiibwa Abdullah ibn Mas'ud atugamba nti la kabiratan ma'al istighfar wala saghiratan ma'al istimrar tewaliyo zambi ddene ng'omuntu akola tawuba ate tewaliyo zambi ttono ng'oliddiŋŋana tewaliyo zambi ttono ng'oliddiŋŋana kubanga buli okumya oliddiŋŋana livaamu eddene nabbi n'atuwa ekyokulabirako sallallahu alaihi wasallama omusajja ono bwe yalinga akomawo waka ng'ayita mu kibira ng'ajjayo n'oluku lumu n'alusula mu luggya lwe omwaka gugenda okuggwako ayinza okukakasa nti yazireeta n'okuzijjawo yeetaaga fuso ge mazambi amatono oli aligayalirira naga nti ako katini tamanyi nti gakola geetuuma bwegamba n'okwetuuma tayinza kakasa nti yagakola ekifaananyi ky'omusajja yakomawo ne buli kanaku ajja n'olukulu n'alusuulaawo omwaka emyaka ennaku 3 mumeka zenkwe zibeera kati zeetaaga fuso zijjawo naye nga zajja mpola mpola ge mazambi amatono gagenda ne gayisibwamu amaaso ne ganyoomebwa oli nalowooza nti kumbe gyokumya okuganyooma kigakoma okuba nti gagejja ate amazambi amatono ago golaba gegavaamu amanene
mazambi gana amatono ge omwana adamu kwayitira kubanga omuntu ava buviiri n'agenda mu bikola by'obwenzi asukira ku butonotono awo asaaze mputteko katono awo agenda ayongerayo shaitaani gwolaba oyo inna shaitaana lakum aduwwu fattakhidhuhu aduwwa Allah tugende nti shaitaani mulabe wammwe mufule mulabe naye olwokuba nti mulabe waffe ate ffe tumufuula mulabe akimanyi takutwala lumu mu zambi ojja kudduka ojja kumutebuka akutwaliriza mpola mpola n'osaagamu n'omukyala n'asaaga n'omuvubuka ne bagenda nga bongerako tandika okuba mu ngalo give me 5 ne bagenda nga bongeramu so si kuva bubyeri nti bagende mu action nedda mpola akuyisa ku buno obutono ate ffe bwe tunyooma ne mutugyeko irimu kati obumba nkozeewo kyawo kaseera kuyirimula kyomugamba yaloza akatono ako eddene gye liyita amazambi gano gagenda gajja mu bulamu bw'omwana adamu amatono ge gayita amanene bwema lufuna obutuuze kyewange kye ife twafunye obutuuze eno naye ekifo kikyali oba naawe ojja ekyokulabirako omuntu okutandika okunywa enjaga asooka kasigala n'agenda ngakulaakulana n'asaana nagguka muki kizibu nnyo omuntu okuviira buviira atandika okunywa enjaga togwa n'eddalu waliwo gyalina okusooka okuyita gyalina okugenda ngaakulaakulanya ebikola ebyo byolaba byowulira ebyobufumbo obw'ekikula ekimu si gye basookera basooka buno okutambuza omukyala n'omwami kati wabisoma ebisukka ennyo ezambi erifuna obutuuze neriyita liri kubanga liri ddene ku lino oluberera ezambi ettonotono yeriyita mukulu waalyo omukulu bwajja naye nayita mukulu we erimala okufuna obutuuze neriba nerifunye ekyapa tebakyamunyeenya wano kati yafuuka mutuuze nga yitamuddirira kati okunyooma obutono buno buli kazambi akatono kanaye gye gakuggusa ku ddene buli kazambi akatono bavuka balaba emipiira mu birabo by'omwenge mboze ngenze kulaba mupiira tamanyi nti bwajakuma okuddingana one time ajja kukwata ku cupa jakuma okuddinganayo one time ajja kukwata ku cupa agende nti naye bino byo byakulabikya kansikeko omumiro gumu ku mumiro ogwo ogumu gifuuka ebiri gigende mu 5 ecupa ennamba ekinavamu ng'anywa ddebe bwatyo shaitaani bwatutwaliriza mpola takupakukira kati obuzibu bwa shaitaani gy'oli yeggwe kubanga oli ali mu disiko yamumala ate kati nayaga nti akasajja kano nkajja mu ddalasa nkatwale mu disiko omwana n'omuwala mugyemu tagiri baabwe eno bali abamala bali eri bahafiswa ne Mariyamu ne Isima yabaggwa era bali ku timetable kubatambulira ne baba taliwo bakola kati gwe thireti mugyeyo ntya era obulabe buli ku ggwe businga Isima oli ali mu disiko gwe kulinako obulabe bw'amaanyi erega nti nja kukola ekisoboka kyonna nsuubira one time nja kumugjayo taggwamu ssuubi mukulu shaitaani okutwala omwana adamu mu mazambi taggwamu ssuubi akuteega mpaka ku kusomu kwe gusembayo era singa shaitaani yali muzanyi wa mupiira ye kirabu yandibadde esinga okutwala ebikopo kubanga ye mwenda waabwe tavaawo wali abeerawo nedda kikale ziweze ekyenda abeerawo amanyi nti one time nyinza omukozesa ensobi ne mukuba goolo Imam Ahmad afira ku myaka gya musajja emyaka gigenda mu 7 naye ku lasting agenda okufa shaitaani kati mukube ekigo naye nga Imam Ahmad asaaga Ahmad ibn Hanbal gwe njogerako mu Baghdad omusajja mu Iraq sahibu tasanifi nanyini kuwandika bitabo naye aweereza umma agitungidde ebitabo agisomeseza irimu hadithi fiqhi hafidhul Qur'an ku myaka egy'obukulu 7 ali ku ndiri esembayo anatera okussa ow'enkomerero shaitaani agala okumukubira eggoolo omanyi ttiimu okudifendinga omupiira dakika 95 ewebula sekendi 2 ne bajja balikuba akagoolo obuzibu obubeerawo bumanyi
Imam Ahmada mutabani we yali awo bamutanga budala yali naye mwalimu lwakwati yatuka ku level za kitawe ez'amaanyi akaaba mzeyi bwazirika bwatuya na bwazirika bwatulala ila bwayitala ila Allah baddamu bwayogera kati agenda okuwulira nga mugantu la ba'd nasirika omwana agamba nti wedda muzeeyi ayogera la ilaha illallah ate kino kyagamba nti nedda sinnaba ategeeza ki aba akyebuuza muzeeyi nadda engulu namubuuza nti muzeeyi oyogedde ebigambo ebyo newe biti wadde otegeeza ki namugamba nti sheitaani ze neŋŋamba nti Imam Ahmada nti ngezezaako kujja ku Allah onnemye era nkutadde olwaleero nkuvuddeko ogenze kufa nga onnemye negigamba nti sinnaba okyasobola okumbuuza naye akokokakoka gebadde ntuttemu ngayagala nkutuuke nga sitodde la ilaha yali yagala afiire ku kigambo nti la ba'd nedda sinnaba nedda sina ajja afiire ku ekyo amakulu era emubuuze wasemba ni Allah nangumya nemanya nti kati sheitaani embuzaabuza sheitaani tejja nti nga muntu nti azze nti azaawo bwati nambuuza nti ogirabye nti nkiwulidde mu mutima gwange nti ngenze kufa nga ibirisi ennemeddwa kumbe yekiteekamu yakiwulira mu mutima gwe nti sheitaani ngiwangudde namanya nti kati sheitaani entaddemu endowooza eyo nafuwe era nagaa nti la ilaha illallah nasitula safari. Imam Ahmad ibn Hanbal rahmatullahi alayhi rahmatan wasa enzala ya Iraq bamuzala mwaka 1064 hijriya mu ggwanga lya Iraq natungira ebitabo nga Musnad Imam Ahmad ekimu ku bitabo by'ebbeeyi mu irimu ya hadithi rahmatullahi alayhi rahmatan wasa. Kakati nga njagala okulaga nti shaitan tegwa musuubi oyita mu myaka 25 omuntu abirira mu myaka emizibu ennyo ku by'omukwano nga bwe gaba amasanyalaze gawanda n'omuliro nayingira emyaka egy'obukulu wa 40 nayingira 45 nagera mu 5 n'asajja kula n'akaddiwa ate basi omukuba ekigo nga ali mu 6 nga n'amasanyalaze tegakyalina muliro ganafuwa wanafuya gali awo gakoze gaweddeko omuliro gukyaliko guli awo nteguguno kulwaki shaytan tagwa musuubi atakumanyi era embala gyakubalamu n'emisanvu gyakutega gitambulira mu layini z'okumubeera tajja kukutega kakodyo kali mu disco kubanga tulinnyayo ono obulamu bwe muzikiti mulimu waka ali mu triangle muzikiti mulimu waka muzikiti mulimu waka awenna okumubalira awo muka triangle awo kubanga oli batambulira mu rectangle ng'ayongerako ensonda endala wa amasanyu ayongerako ensonda eyokuna amaki amasanyu nayo gyali kati ate oyo ye mwangu bamutegereri masanyu kati ate ono owa triangle muzibu ne bamubalira mu ka triangle awo ku muzikiti mbantegera ku mulimu waka nekwetegereza fenne tumanyi weaknesses bwe ziri era weetega mu byonna mu mazambi golina okutunulira ne lisejjogi lyezambi ery'obutambuze teririiko musomi wa Quran nti oyo hafidhu al-Quran muzibu nnyo teririiko nti oyo musomi wa irimu w'amaanyi teririiko nti oyo naggaga fenna sheitaani tukasukayo mu kisawe mulundi gumu bwe kituuka mu lumu yerwanako nti nzingizako kwekwata ku ddiini tojja kunkuba kigo batukasukayo omulundi gumu fenna kyekimu kati ebyo twawukanira nti nze tojja kumala gammegga namegga giri baabo nenikaabo nga kweri ne bamumegga omwana ajja nga alina nikaabu maaso buli kimu ne giravuzi ku ngalo ng'alina abaana 5 mwami si musiraamu nombuuza nti kati mwatandika muti okuteesa ne nikaabu eyo mwami si musiraamu abaana 5 yakuyitawa ne nikaabu tiyajja naŋŋamba tulwali tukola naye ntuzala omwana nga asooka ngaebyokusaaga netuzala obwokubiri nti nga mubazala muti ani yabawowa nti tewali mugiribaabu eyo nenikaabu kubanga giribaabu nga kuliko nikaabu ebegenze wala jama
n'abamulaba bennyini abandi baba mutya kiwenganga okimanyi naye shaitaani togibulira ebyo era ekutegerayo emisanvu gyayo bw'otanywererayo tusaba Allah tunyweze wansi. Kakati omu ku basooka abalongoofu yali musomesa naye ng'akaddiye ennyo ng'asesebbuse nga mukadde era ng'atula kafaliso ng'asomesa. Kati abayizi abamusomangako nga babuuza naye sheekhe mwali mulabeko ng'atambula kubanga bamusanga ng'atudde awo wa egyo emyaka akyasobola oyo yakutukakutuka kumbe yali abawulira. Baba ali mu darusu n'agenda ayimuka n'astretchinga amagulu n'agenda ayingira eddungu ne sprint etagambika nga sheekhe amagini gamukutte ne bamulengera ng'adduka emisinde afumula n'enfufu n'atuuka eri nalinya bureeki n'aweeta n'adda n'akumu n'antula n'abuuza tukomye ku hadisi ki ne batya darusu negenda mu maaso. Darusu bwe yaggwa n'abagaa nti tukomyawo leero mugende nga tulina ekibuuzo kyaffe nti kiruwa wali bwakoledde bwoti ne bwoti wabadde obadde ki n'agaa nadde ennyanukulabamu mu mmwe abadde balowooza mbu ndi mukadde nnyo sikyasobola kwe kumubuuza nti ebiguwadde obikola oba waddeko baganda baffe abalala n'abagaa nti nze nadde mbikola okubalaga nti nkyali mulamu bulungi. Nabagamba ekigambo kyemputira omutima gwange n'ogugo kyeyabagamba ekyabazaamu essuubi n'aga nti ebiyungo byange nabikuuma myaka egy'ekivubuka Allah nabinkuumira myaka egy'ekikadde. Ebiyungo byange nabikuuma myaka egy'ekivubuka amakulu nga sijooga Allah mu buseegu. Kati bwe nakaddiwa nabinkuumira oyinza okuza nina emyaka 2 nga mulamu joints naye nga envi zikulaga nti akoze ki akaddiye naye nga mulamu bw'aba atandise kudduka abavuka tebamugoba. Ebiyungo byange nabikuumira mu myaka egy'ekivubuka neekuuma ne simujooga. Kati jalla jalaaluhu n'abinkuumira mu myaka egy'ekikadde biramu bulungi siina wannuma si mugongo si joints siki nkola buli kyenjagala okukola. Ekyo ekigambo ekikutira omwoyo gwange n'ogugo gy'okumya okuba nti otawaanya ebiyungo byo odigida waluna wali manya nti Allah tabaaraka wa taala agenda kubikuddiza nga bisesebbuse mu myaka ate egijja mu maaso. Ate otawaanye batabani bo muzeeyi tumutwala Germany bamwe ku ddagala enyigo zimuli bubi ne bigaana tugendeko ebuyindi abayindi bamanyi nnyo eddagala ne bigaana anti mba muli abo mabawulira mutwala Amerika balungi mu byeddagala bifo kyo gaba batabani bo sintira bwe muli muvuge mu lukaza mwenze munveeko nze manyi bye nakola ngodda ku batabani. Kati tugenda Amerika buli mwali tubukadde 5 nga basonda kati bagaye tubikoze tugende egindi. Amazambi kuyiwa butwa mu mubiri, amazambi gatta obwongo, amazambi gatta obwongo bwe bufa olulimi lwe lukigwako kubanga obwongo bwe bufa ebigambo biva ku lulimi biba bifu. Ekimuganda bagamba kigambo bwe kiti mulujudde bwe kigambo bwe kiti kubanga amazambi gatta obwongo bwe tayawula. Ezambi lye nkugambye lisinga okubanga lyetumakinze abamanyi bali balyogerako batugamba nti khalaqa Allahu tabaraka wa taala almalaika faja'ala lahum aqlan bila shahwa. Allah bwe yakola abamalayika yabakola nga balina amagezi naye tebalina feelings za mukwano bo balinga mitayimbwa kubanga abamalayika si bakazi si basajja bagezi bazibu naye malayika teyitaga musajja teyitaga mukyala kyaddawa awulire feelings wa khalaqa Allahu al-bahaim bwe yamala Allah n'akola ebisolo n'abiwa omukwano n'atabiwa magezi era birina omukwano mungi nnyo naye tebirina magezi era bwe biba bigenza okukola omukwano gwabyo olaba nti muli magezi olutalo lwennyini. Naye ate bwe yamala wa khalaqa Allahu bani adama bwe yatuuka ku mwana Adamu n'amukola faja'ala lahu aqlan wa shahwa gwe naguwa ebi magezi namukwano. N'osinga ku bamalayika abalina amagezi gokka n'osinga ku bisolo ebirina omukwano gwokka gwe yakugattira bimeka
nga kyayagala kyekiriwa amagezi ebere control ey'omukwano ye remote amagezi era amagezi go bwe gaba nga gagenda kuba gamaanyi nga ye remote controllinga omukwano kuno ku nsi owangala nga bamalayika oba wakitiibwa nnyo naye singa omukwano gubika amagezi ogenda kuwangala nga bisolo ngeye byeyisamu mu mukwano gwabyo era wewe osanga nga buli walengera ku mukyala alowooza wuwe alinga ebisolo ebibeera mu kisibo embuzi bwe zibeera mu kisibo ennume zirwanagana yeeruza bano bonna bakyala baani n'abasajja gye bali abategeera bwe batyo ku mulimu buli kaseera ayagala kusojja banne buli kaseera asojja banne olukuba lw'abaana bobalaba bonna babe ategeera nga nsolo bw'alegera nalulungi alowooza wuwe oba tomumanyi nti gyali eka buli amusala mu maaso bw'aba omwana wa buwala awozabooza omusajja ali handisam ali presentable ali ekinankani alina hayiti kakati hayiti ogenda gikozesa ngenda kuzanya basketball nti asobole okushutinga eri mu nsero aba basketball bagala zi hayiti okushutinga wali mu kanankani kumbe bwononefu bumulimbalimba ebyo obwononefu bumukolaki n'atulimbiralimbira mu hayiti naye nga ategeezamu birala amagezi Allah gwawa nga amagezi ge gasobola okukontrolinga omukwano abawa bbeeyi naye banno bookola nabo baba kutya amagezi gakuyambeko okumanya nti oyo omukyala mulungi naye si wange gakuge mazima oyo omwami andabikidde bulungi naye tatayibula gyali eka ye wange ago gaita amagezi so siga nti baliikebera mu bitabo ku kiyama zengenze ninalulungi ebitabo bya kiyama byangu ebitabo olaba nebyeduniya si byangu bakuwa miliyoni 4 nebagaa nti genda ozispendinge oleete accountability wa nodda nebyokulema okunyonyola just muntu munno akwadde miliyoni ezi nagaa nti genda ogula ebintu mu tawuni olitonda ombaliribwa nokankana ate emitwalo gino 8 nga tugiraba olwogaye nti kiyama abamu n'abeerya ddala ngaebisolo tebirina famire waliwo n'abasajja batabuka nga takyataliza na famire oba sisi tebasisisa tebimukwatako ng'embuzi ebisolo ebibeera nga tebirina kiki ensolo omukwano wegugikwatira abeerawo awo baasi niyo omuntu atabuka mu mazambi n'atuuka ku leve eyo nga tebitomubuulira baŋŋanda ne batali baŋŋanda ye bonna alaba kyekimu amagezi gano Allah fye yagatuwa twawukane ku bamalayika twawukane ku bisolo amagezi gano gayamba okukontrolinga saba Allah tabaraka wa taala amagezi agagenda okukontrolinga embeera zaffe tuleme kugwata mu mazambi maliriza nga tugenda mu bibuuzo nti ezambi lyolina okussako nnyo eriisa ejjogi erikyasinza okukumakinga essaawa 24 ewaka mu luguudo ku kkubo ku mulimu obutonde bw'omwami yatondebwa nga ye okwegomba kwe kwangu ate obutonde bw'omukyala naye atondebwa nga ye akeeriwamuko eddakiika okutambula okuva wano wetuli otutuuka ku main gate omwami asobola okwegomba abakyala 8 naye tebawera na kilomita ate omukyala ye asobola okutambula n'atuuka nga talina bweyegombyewo okwegomba si kibi era si zambi obutonde bwo naye ekyebuuzibwa nti bwemaze omwegomba ngenda kweyisa ntya oluvannyuma kati awe wali kalunsambulira omukyala alabise bulungi naye si wange ate sina puroguramu wasa wakubiri anza nokuba mufumbo nga neeyongere naye nti enamba yoyo njeetaaga akanamba koyo aginfunira mu emitwalo 2 osanga basimbyewo sente oyo naganze nja kuzirya kanjiyigge nja kugifuna awe wali obuzibu awo saba Allah tabaraka wa tusaasire twerabira nti Allah atuganye nti qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum abakkiriza bagambe amaaso gake ku ttaka Sufyani ath-Thawri yassanga amaaso ku ttaka abakyala babiranga mu Iraq nga balowooza muzibe babiranga mu Iraq ikuufa ngamanyi nti sheekhe talaba
ne bawanga naye emyaka egigenda mu 2 nga bamanyi talaba muzibe nga babasanga mu kkuba ajula kugwa mu bidomola kugwa mu binankani by'amazzi mu myala bababa bwe babaga nti Sufyani Thawri muzibe nti ani yabaga nti muzibe tife tumusanga mu kkubo ng'atomera emiti baga nti alaba bababa bwe babagambanga nti oyo sheekhe alaba bulungi si muzibe naye nga kuyitiriza kukakkanya kiki maaso bwe yasanga nga abakyala nga gakka ku ttaka yeekanga ayambalidde omuti yeekanga agudde mu mwala abeeta salafu salihin naye omusalafu bwaleero omuganda nga Allahu akbar oba twabakopako linnya lyokka ebikola netubibalekera twabakopako kirabika linnya ebikola noga nti ebimubijjo bisobola fisija kubisobola katwale linnya naye bali abasajja baali basajja bali abakyala babanga bakyala asalafu salihin abatusooka abalongoofu bo baali babikolwa si bamannya wabarakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abuuza bwe ndaba firimu ey'omukwano ne mukyala wange mu kisenge kyaffe ffekka kiri haramu. Abuuza bwe ndaba firimu ey'omukwano ne mukyala wange mu kisenge kyaffe ffekka kiri haramu. Kubanga esooka tena kyebagasa. Ebifaananyi ebyo ebiragibwa abazungu byatulaga ebyomukwano bikosa bukosa bulamu bwo tebina kye bikugasa. Ebintu by'omukwano Allah yabitonda nga biri automatic nga bwolaba bebi bwe bamuzaala abasobola okuyonka weebuuza aniyamu ate nabawa amaanyi nnyo mu kusika amata mu bbeere lya maama we tekiniki eyani egimuyigiriza ebanzaale. Era tusanze obuzibu bungi nnyo mu bantu bangi emisango tugirina mu bawalimu eyo baimaamu nga abantu bagenda ne balaba ebintu ebyo bali ba professional bibakola bamala kutendekebwa n'okunywa galagalagala kati yo nalowooza munna gyasobola okukola oba ebi bakoze obufumu ne buyiika bali batendeke bayononayona nadde obulamu bwabwe ne batuka kuleva ezo just ekifaananyi kitono nnyo abazannyi b'omupiira abazungu abaffe bagukuba entendeka yemu naye nga naffe beta professional footballers naye tasobola kukolayo naye ekyo bali kyebakola ku lwaki bali batendeke bali ku levo ndala noono waffe mutendeke naye levo yeyeeyo oli awuza nti agenda bbira bayigemu bikosa bukosa olite ono abiraba nalowooza nti munna ajja bisobola tabisobola kubanga ono tanywa njaga olidde si mutendeke bali balina bye bayitamu n'afuuka bw'atyo. Omukwano gwo gwonna gw'oyagala okuba ne munno guli mu buzaale era gwekola gwokka gwa buzaale gwekola gwokka guli automatic. So Allah tusaasire ya Rabbi. Abuuza omuntu agudde mu zzambi ly'obwenzi yeenenya atya? Ya ayyuha alladhina amanu tuubu ila Allahi tawbatan nasuha. Abange mu abakkiriza mwenenye wa Allah olwenenye olwasishaddira. Omuntu aba agudde mu zambi ng'eryo sa Allah atukingirize ffenna okugwa mu zambi ng'ekiko ekyo. Sheikh atunyumiza omuvubuka Omusaudi yagenda mu America mu holiday kalivu katonotono najja gwa mu zambi eryo naddeeka nga bwe wagala okuva mu nnyumba agende ku masjidi okusaala jjama akoma ku mulyango gwa masjidi n'addayo ng'alaba buli amutunulako bw'ati alaba nga mulaba nti yakoze zambi kati ng'atya okuswala n'addeeka nalimu ku dhuhuri nga buli amukubako eriiso alaba aswala n'addayo noyita ennaku nga 3 ng'alemedde okusaala nagende wa sheekhi we nabimugamba byonna ng'alaba namugamba nti ekinnemiseza okugenda okusala jjama buli antunulako ndaba nga eyandabye nti nakoze zambi. Sheekhi namugamba nti ekyo kyokka kyokka kika mu bika bya tawuba okutya ennyo n'otuka n'okulowooza nti bakulaba naye tebakulabye kumbe bali baali bamulaba nga bamutunulira kugamba nti wayi bulijjo wadde wabulirawo naye nga ye alaba bamukyusiza amaaso alaba nga gwe balabye. Kati okwenenya okutya ennyo
otya bwengenda okusinkana Allah nga alina ezambi lino n'okulwana obutaddamu. Bannange ekikulu ennyo mu tawuba butaddamu. Ekigambo tawuba mu bufunze kitegeeza arrujuu ila Allah, okutandika okudda ewa Allah. Imamu al-Ghazali rahmatullahi alayhi bamuzala 5 number plate ya Sheikh Chiti eyimoroka ye gwe mwaka Imamu al-Ghazali gwe bamuzaliramu 5 hijiriya nafa 5 hijiriya. Kakati Imamu al-Ghazali yewe yali agamba ku kigambo tawuba, yalaganga omuntu adavuge mu moroka ng'alina gy'alaga n'agyategeera nti okkubo ly'enkute si liryo n'awetadde eno. Kati akaketuwetaako bwe kati kibayita tawuba, kubanga omala otegeera nti mbadde ngenda gindi naye nabuze. Bw'owetaba oti moroka odde eno oddayo ate wetoddeyo. Bumala ogiwetaba oti n'otandika okudda gy'olaga toyinza kugaa nti ate kano kenzireko katono. Kati ate obuzibu buli mu tawuba onamala ogiweta bw'ati n'akola U-turn abanga agenda katono ate n'agala addeyo era. Oba tuzisiwese mbadde ntambula ngenda eri shaitan Allah wange kati mbimaze mpese ntambula nzija wuwo. Toddamu kweta tekudde eri, ekyo bayita tawuba. Akati agenda kukola tawuba atya? Tetumugamba nti agende yeeyogere ku muzikiti bamukuba ekibooko 10. Nyiikira mu ibadaati. Abamu omuntu akola ezambi ng'eryo n'atya nnyo. Omuntu asobola okukola ezambi eddene nerimuyitira okuyingira ejjana. Allah yawukana tabaaraka wa taala, omuntu agwa mu zambi nga ddene nerisipakinga okuyingira ejjana atya? Okutya okususse nga ne ibada zakola alaba tezimala. Nayongeramu layiri agenda okukola temala. Nayongeramu okusoma Qur'an adde asoma empapula 5 ezigenda mu 15 agenda okukola tebimala. Nayongeramu okusiiba Mande n'olwokuna agenda okukola tebimala. Najja akumbireyo obulamu bwe ng'ali mu kutya zambi lyagwamu, nga buli ibada gyakwatako temala, buli ibada gyakwatako temala, nkyali bubi. Ate eba tawuba nnungi, so nga ate naye mulimu omulungi. Omuntu asobola okukola omulimu omulungi omunene nga mulungi ne guzaala ate omuliro ne yeeyibaala. Emasiri yonna gye nazimba nkyasaaga nze kati buli asaliramu nina empeera, buli asaliramu nina empeera, buli asaliramu nina empeera. Natandika okunafuwa jamaa zigwa n'ensula zennyini azigayalirira nga yeeyigudde buli omulimu. Era emirimu emirungi eminene gyakwegendereza nnyo gizaalidde abantu bangi kazaala bulwa. Najja lowooza nti yakola ki? Yamala n'enswala ze zimukwatako n'azinafuiramu. Kati n'amazambi amanene bwe gatyo oluusi gasobola okuviirako ate omuntu okuyingira ejjana. Naye ekyo kiva ku ki? Ekyo kibaawo nga nnyini kugwa mu zambi abadde alina alqalbu assalimu, omutima omulamu. Bw'abanga adde alina alqalbu almariid, omutima omulwadde tasobola kukiraba. Obanga adde alina alqalbu almayiti, omutima omuki mayiti, kubanga emitima giri esatu gye tulina nze naawe. Ya imma olina mayiti, oba olina mariid omulwadde, oba olina salimu omulamu. Nga bwe tutudde wano ffenna obaako nagumu, tusaba Allah atuwe omulamu gwasukka. Omutima omulamu y'oyo agwa mu zambi ng'eryo, obulamu obusigadde nga lwalina zambi eri kulyejjako lye nga lya tiriganye, n'akola buli kika kya ibaada n'emikwano negimukyawa nti takyanyumya nabo. Yoyo oba yabaaki bikaseera kusala sunna, kusoma Qur'an, kusala sunna, oba yabaaki takyanyumyako naffe, alinayo ezambi lye yagwamu akyali eraliikirira. Alaba ibaada tezinaakumala kulimujjako. Ekyo kibeerawo ku muntu alina alqalbu assalim, illa man ata Allaha biqalbin salimi, okujjako alituuka mu maaso ga Allah ng'alina omutima omulamu. Naye emitima emirwadde n'emifu alaba kiri nnomu, ate waliwo kyawo. Allah mazambi agasonyiwa, inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Allah mazambi gonna jagasobola. Saba Allah tusaasire. Abuza, I'm kindly asking what Islam teaches about courtship. Courtship si byo kwogerezana. Doctor, courtship byo kwogereza. Ekigambo boyfriend, girlfriend, kukwana ezo ngombo z'aboononefu.
ngombo ziva mu Bayudaaya za kyononefu. Ekyo ekigambo tekiva mu muntu musomi wa ddiini. Kukwana boyfriend girlfriend. Era ekigambo girlfriend ne boyfriend wekirabikira kiba kitegeeza nti waliwo amazambi agakolebwa. Ekigambo ekituufu nti waliwo oyo omwami ayogereza omwana omuwala. Oyo omwana omuwala Ibulayimu yamwogereza. Ekigambo kyekyempisa era kiraga kyo kiba nakikakkamu. Kakati omuntu okuba nti ng'ayogereza mu Busiraamu, Obusiraamu bwakkiriza okwogereza omukyala gw'onoowasa era waliwo amateeka mangi agafugawo ng'oyogereza omukyala. Era waliwo akaseera akalina okubaawo ng'omuntu okyamwetegereza kubanga ate oyinza opakuka n'ogenda otuuka eyo ng'ate oluusi temwakwatagana bulungi. Obusiraamu tugamba okwogereza omukyala nga tuyita mu kumumanya eddiini ye nga mbaka bwatugamba sallallahu alaihi wasallam fadfaru bidhati din taribat yadak. Bw'oba oyogereza omukyala gw'onoowasa essira lisimbe nnyo ku ddiini so si beauty. Beauty si kyekikulu kubanga ojja tutwala beauty nga temuli ddiini ate obonebone ne duniya anti nga buli amusala mu maaso amutwala. Toyinza kufuna mirembe n'omuntu wafanagana bw'atyo. Tunkahu lmar'a li arba'i mu hadithi nga Nabbi atugamba sallallahu alaihi wasallam nti abasajja abasinga bwe bawasa batunulira nnyo bino ebina. Yali tabiwaana esookera ddala abasinga obungi abasajja jamaal bafa beauty. Percentage ennene oba tamanyi swala nja muyigiriza. N'omugamba nti ani yagamba nti waliwo omusajja asobola okusomesa mukyala w'eddiini. Ffe tuli bawalimu naye omukyala ayinza okugamba ekibuuzo simanyi emizikiti giweddeyo. Genda ku mizikiti. Olaba emizikiti giweddeyo tuula bwebaka ng'osomesa nze. Genda mu mizikiti gye bali nze nvaako. Omusomesa omugyawo. Beauty abantu abasinga bafa beauty. Ekyokubiri eby'emmaali almaali. Nosanga omuvubuka omukyala alina myaka gya nnyina mbu alina ssente. Mwana wange tobikola ng'ebyo. Era nnyina namugamba nti mwana wange okoze ekyokuneetera mukulu munnange. Olw'okuba agenda mugulira akamotoka. Emmotoka si kyekikulu. Emmotoka ojja pakasa insha Allah ogigule. Emmotoka mukatale ziweddeyo. Genda opakasa. Abalala waliwo famire ez'ebbeeyi. Kitayi wa bbeeyi mu magye Genero Mulambani anankwatako. Nayingira awo. Abasembayo okubanga be batono lidiiniha be batunulira eddiini. Kakati Nabbi yali amaliza hadiisi eno bino byonna n'abisalako onaga nti fadfaru bidhati din taribat yadaka. Biri byonna bireke essira litekeko w'eddiini. Ogenda kuwona ebintu bingi. Kubanga biweesinga okwetaaga mu mukyala si beauty. Ewakawo waliwo ebintu bingi kubanga beauty egasa mu ddakiika 7 ku 10 beauty wegasiza. Ewalala weetagisaawo ebikolwa ebirala ng'obugumiikiriza, sente zibuze, sente zeesibyemu anaagumiikiriza. Bagobye kalimu oli awo tokyalina kyokola anaaguma. Ab'eŋŋanda zo bye bajja abalabirira bulungi. Sanga omwami yawasa mukazi munnalulungi amusazeko ku famire ye bonna bagobye waka. Abeewulirirako abatunulira nga kasasiro. Ebiseera ebisinga ka beauty bwe kaba akangi katta ate ebirala eby'omugaso. Osanga abakyala batono nnyo nga beauty ye ezitowa bulungi ng'ebyomugaso ebirala bimusigaddemu. Beauty bwe weesuuka emigaso emirala gifa. Hatta abasinga abamanyi ne system yaga nti n'ensamba y'omupiira yennyini ate enafuwa. Ate twamusayiniza tukubira omupiira naye ensamba eri wansi. Tuli ffenna byenjogera bitegeerekeka mu ddalasa mulimu abaana bato ddala nno ddala. Omuzannyi twalaba nga alabika bulungi ne tumusayininga naye olw'okuba mulungi nnyo ate n'atatugasa. Takweguya buli wayita mu kkubo baagala kumutwala kati adde kugwe n'akapikipiki kaako. Bapakinga benzi oyogera kapikipiki. Tayinza kweguya. Wonsuulira we bakola ki?
kati beauty ebiseera ebisinga by'omwetaagamu ebitta ng'oba ogumiikiriza nga akasente kabuzeemu ng'empisa ng'enkwatagana ng'okweguya talina bwetaavu kati eddiini etunuulirwa nnyo ku saidi zombiri tutunulira eddiini n'omukyala naye naawe akutunulireko ddiini so si mulimo n'omukyala naawe akutunulireko ddiini Sheikh Albani rahmatullahi yafa 1999 bamuzaala 1912 nafa 1999 rahmatullahi alayhi rahmatan wasa bamutanga Muhammad Nasiruddin al-Albani yagamba nti abaana ab'obuwala balina okunoonya nnyo abasomi ba irimu babafumbirwa kubanga bajja bawa ekitiibwa olw'okutya Allah irimu emufuga kino kiri haramu tomukwata bwoti tomukola bwoti abajjumbize mu kusoma amadalasa balina okufumbirwa kubanga bino bibasoma babissa mu nkola bibakugira nibabuzabuza akola mulimu ki yali mu state house sente zikoze eki omukyala abuuza agamba waliwo ekifo gye tusobola okujja abakyala abalongoofu abaami abalongoofu kubanga akooye obulamu bw'okubanga si mufumbo abuuza tuwulirize ekibuuzo ky'omwannyinaffe abuuza waliwo ekifo gye tusobola okujja abasajja abalongoofu kubanga akooye obulamu bw'okubanga si mufumbo tewali kifo nti kiikino tewali kifo nti kiikino gyojja okujja abasajja abalongoofu wabula Allah tugaa nti at-tayyibaatu lit-tayyibiina bw'obanga gwe kennyini omukyala oli ajja kuleetera munno bw'obanga omukyala mulongoofu tusaba Allah ffenna atuwe bulongoofu Allah ajja muleeta omulongoofu tekiragisa nti ate agenda anoonye omuntu yenna bwe basalawo okukwata eddiini ye aginyweze eduniya yemunoonya totoginoonya kasita osalawo okunyweza eddiini eduniya yegyekola ki ekunoonya yokka ate lwosulawo eddiini n'okiteeka ebbali omenyeka nnyo ng'onoonya eduniya kakati wabanga gyaliye abajja kumulaba era baganye nti waliyo omukyala omwana omuwala ali mu kifo bwekiti naye munnaddiini ebajja kukulaba bajja kujja insha Allah naye ng'edduwa kikulu naye waliwo ate obuzibu kwe kweyita nti nze ndi mulongoofu naye nga tolinamu wadde ekitendo n'eki waliwo ababyeyita n'omutolera salaamu n'agana ogiddamu mbu gw'oli mwononeefu yiyi mulongoofu kati n'ogamba nti waba aganya essalaamu yange olw'obulongoofu buluwa musiramu munno oganya okuddamu salaamu waliwo abeewanika mu madaala nga tebagaliimu ebya imaani tetulina geeji egipima kati gwategedde otya nti eyo erinnye era walabidde ku kaki kubanga n'okkawuliramu obuwulizi mu mutima nti kirabika ennaku zino imaani yange erinnye kabakubonera akalaga nti olina amuwadde just kafiiringamu nti ennaku zino simiridde bubi wate jjama nzikwata ebyobwenzi sibiriiko masha Allah Qur'an ngisoma uyo nakwata na namba ako kokko kafuna obufunyi mu mutima nga tuboogedde kaba kabonero kabi nnyo kulwaki nabbi bye yatenda nabo imaani sallallahu alaihi wasallam abatuka okufa nga baginoonya tebagiraba nga bakaba n'amaziga nga balaba nti bagenda mu muliro Abubakar Siddiq radiyallahu anhu batuka okufa nga bagamba nti bana imaani tuginoonyeze tubuze kakati nze nakunkunya edda waabwe nga ntandika gamba olina imaani kubumba kali bawumalu ba Khalid ibn al-Walid balwana entalo zonna baafa banoonya imaani tebagiraba okukawulira obuwulizi muli nti nsituseemu kati owena okukola tawuba ekisooka okola istigifaaru ate oddemu okola ibaada ezitagambika kubanga sheitaani ebetandisa okwefunza akaba kabonero akakulaga nti sheitaani etandisa okukola ki tetulina kantu kapima imaani ate noofundako noyagende nti wallahi simpulira ndi bubi nnyo siri mulungi wa Allah nina okwetereza ate oyo abakaleku niye ndategoga nti kati mpulira simiridde bubi ate mmadi n'olwokunanzisiiba ate gundi ate kati so Allah atunyweze yala abuuza osomesezza ku masturbation naye obulabu obugirimu tusobola tutya okubwewala bw'oba nga wagikolako
obulabe bugirimu okubwewala ekisooka kubivaako okubiviirako ddala. Twafunako omuvubuka era twali wano mu myaka nga 3 emabega ne tugyogerako, ate ye omuvubuka alowooza nti banze ndi musawo, najja gye tupakasiza nampitiramu obulamu bwe ng'ali maziga, banne be yali nabo kati bafumbo yetasobola, masturbation yagitandikira ku senior 2 paka university, naye nga mugagga muvundu yali mukiga, naye nga tasobola kuleeta mukyala kubanga talina kyagenda mukozesa. Kandi muga nange simanyi kyakugamba, nanga nti nadde manyi obyogedde ng'olina eddagala mga siririna. Kani okujjako ku sheekhe waffe omu oluwarabu ne mugamba ebigambo ebyo, nanga nti bw'omufuna mugambe bino. Ekisooka ekyo kyokka kyejjemu nti masturbation yankosa, akyejjemu mu bwongo, ekyo kimu. Ekyokubiri ave ku TV n'ebifaananyi by'obukaba bisegu binankani ebyo byonna biveeko mu bulamu bwe. Ayitirize okusoma Quran, adhkar, kusala sunna, kusiba madi n'olwokuna. Ekyokusatu ajumbire swala ez'ekiro, amakulu ave mu layini gyatambuliramu, adde mu layini ey'okutegeera Allah tabaraka wa taala. Naye ate oluvannyuma omuvuka yabikozesa ate natandika okuba nga ategeera, netumuwerekera n'awasa omukyala. Era azze mulundi gumu mu ddalasa wano n'awulira ebigambo ebyo, Allah n'amuviirako. Era twebaza nnyo Thuraya, ntwala omukisa kuno okwebaza Thuraya. Yajja omulundi gumu mu dalusu yalinga bweti, Allah n'aleetera okuba nti obulamu bwe bwonna bwakyuka kati ava mu madalasa. Oliti yali amaze okuva ku by'edduniya, mumanyi ajja fa tawasizza, ng'atambudde bahabu bonna bamazeeyo, bonna bahabu bonna, kati wali makulu, anywedde ebidomola n'ebidomola. So nga yali yeetaaga kubuulirira mutima gukyuse obuufu gudde mu layini endala. Allah n'amusaasira ne tumuwerekera nakima omukyala, kati ne bebi balina. Era nze supervisor we yaŋŋawe n'okunsupervisinga mu by'eddiini kubanga mbadde munafu. Ambuuza eddalasa eririddawa nti erigindi. Kati abalina obuzibu ng'obwo bye bigambo Sheikh bye yatugamba, omuntu akyuse obulamu bwe, ate Allah ave okulakola ebifaananyi ebyo, ayongeremu ibadat. Bino bimulya bino batule ekyaja na biki byonna, eddagala lisooka kusiba mande na lwakuna. Kibatule simanyi omuliro tegumala, mande lwakuna. Okikolera omwaka mulamba, insha Allah. Eryo eddagala ly'amaanyi. N'abalina obuzibu ng'obwo bwa masturbation, kusiba mande naki, kubanga mu kusiiba mulimu ebintu ebijjibwa mu mubiri, mu njala eyo ekuluma, waliwo ebibayokya ne babijjamu ebikyafu. Bwe bifuluma n'osigaza naavuzi nga nnamu bulungi, kubanga bibakuba nti naavuzi ezimu zaafuna obuzibu, mulimu ebirimu ebyayononeka. Wallahu a'lam. Abooza sisita wange yazaala omwana ng'akyasoma mu butamanya nti yali akola lyali zambi, kati yasalawo n'alongoosa okuva ku olwo, naye kitegeeza naye Allah n'amuwa omusajja mwonoonefu, kubanga mwatusomesezza nti n'omwononefu afumbira mwononefu. Omuntu asobola okubeera omwononefu ate n'akyusa. Omuntu asobola okubeera omwononefu n'akyusa n'atereeza, ate asobola okuba ng'atereeza ne bukya ku makya ati n'ayonoona. Kakati bw'aba atereezezza biidhinihi tabaaraka wa taala, Allah ajjamuwa omuntu omutuufu. So Allah ffenna atuwa abantu abatuufu. Abuuza yakola signpost akkirizibwa okukolera amakyaki n'amasomero agatali ga basiraamu. Signpost bye bipande abireke, biyingiramu n'abazimbi bansiba siiringi, bantu tensiba esiringi ya kyaki, nsiga langi, bantu tensiga langi mu kyaki. Lindo ojja siga ebirala ebyo bireke, bajja kufuna Allah ajja kuleeta osiga amaka g'abantu n'amasomero agatali kugatyamu Allah tabaaraka wa taala. N'ebipande ebyo bireke, bagende nti nsijja kusobola kikuba mufune omuntu omulala. N'ababazzi bajja omusaalaba, bajja
bajja Jesus munankani Maria Bikira Maria tubagire Bikira Maria ebyo bireke inshallah tabaraka atumyezi ya rabbi. Imam, omuntu okuwangala nga takola mazambi alina kukola ki? Naddala anoonya irimu. Naddala muki? Nga anoonya irimu. So Allah atuwa obulamu butali mu mazambi. Ekigambo ekigaa nti okuwangala nga tokola mazambi akola atya? Ekisooka kizibu nnyo okusanga omwanadamu nga talina waaseerera. Ojja kutereeza wano ne wano watoloke. Osange ng'ono alina byatereeza ng'ate ono byatereeza gwe ate gy'oseerera, nga nawe gy'otereeza ate ye naye aseererayo. Kizibu. Era tolowooza nti abamanyi ba irimu bawangala nga bo tebalina bye baseerera. Baana oba baseerera. Ekyenjawulo kiruwa? Kwetereeza na kwenenya. Teri ataseerera. Naye okuseerera okwo nakwo tuba tusigala nga tukwerwanako. Wabula kalumanywera ali ku kabairi. Intajitanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffira ankum sayiatikum. Bwe muneesamba amanene, g'amanene gakwesamba gakuleka. Mazambi amanene shiriki, kutta bantu, obutambuze, ebikola eby'obufumbo bw'ekikula ekimu, okulya riba, okulya mmere abamulekwa, gyemera bakadde, kwefuula kiwaji ku bakadde, obasuula eyo guli ku kibuga. Go amanene agagenda mu 9 kubanga mangi. Agagenda mu 9 go gakwesamba. Era omwanadamu lwe yeesamba amanene ate gana matono Allah gamusonyiwa. Alladhina yajtanibuna kabaira al-ithmi wal fawahisha illa al-lamam. Ababeesamba amanene n'obukaba n'obuseegu illa al-lamam. Yani illa as-saghair. Okujjako obutonotono n'aseerera nagwe mukano. Niye amanene go gakwesamba. Tolowooza nti abamanyi babeerawo nga tebalina nseerera, nabo baseerera, naye ekyenjawulo kye balina yatuubuun wa yastaghfiruun. Beenenya ne bayitira istighfar. Beenenya ne bakola tawuba. Tugamba nti omuntu awangaleta nga takola mazambi, esooka weesamba amanene. Ekyo kimu bw'omala okwesamba amanene otandika okutunka n'amatono. Amatono ge galuwa? Oyinza okuba ng'otambula ku street n'otumira omuntu ekibegabega n'otamanya nakumanya n'akunyigira. Wadde odde emabega n'omulinnya n'otamanya nti omulinnye n'anyiga. Kiri mu biseera bya nkuba. Oli yali singa tuzikumulyanga agenda okudda walinnyemu n'ebisooto. Kale laba bano baba bajja wa engatto zange bwe bazikoze. Nabanyiga obwo bayita obutonotono. Oluusi oba tebutegedde, oluusi obutegedde n'obunyooma. Kizibu okuyita mu kibuga obunatomera bantu bibegabega. Abamu bawulira, abamu tebawulira. N'omukoona n'asinzituka mpaka muli ng'otegedde. N'ogenda bugenzi. Noleka ng'omunakuwaza n'aga nti bano bakola batya. Obwo obutonotono naye amanene. Obutonotono buzibu akwewala. Waliwo n'omuntu gw'onyiiza nga tulabe andabikidde bubi n'omunyiiza. Omulabikidde bubi, feesi yo terabika bulungi. N'anyiiga, nyiiziza omwana Adamu. Endabika ye enyiiza kiki? Eryo zambi. Obwo Allah bw'agenda tusonyiwa singa twesamba amanene. Naye bwe kituuka ku musomi wa irimu, ensoma ya irimu ya miteeka ebiri. Waliwo ensoma ya irimu nga nsoma kugasa nzeke izekka. Ne waliwo ensoma ya irimu nga njala giiga ngisomese. Oyo nsoma irimu gisomese awo waliwo kalunsambulira. Nsoma irimu gisomese awo waliwo kalunsambulira. Wazibu nnyo mu newala ya mazambi. Awo oteekeddwa okuba nga kwerwanako ebitagambika. Nnyo ku lwaki irimu eno gy'osoma otugasa ffe enasooka gasa gwe. Bwe mala okugasa naffe ejja tugasa. Bwe tagasa ogenda bitugamba naffe bitubireka. Tusaba Allah tusaasire yalaffe. Abuuza, omukyala bw'agaana okubeera ne mwami we mu nsonga z'obufumbo
malayika zimukolimira ekiro kiramba ate abafa omwami bw'agaana ye tezimukolimira? Tezimukolimira olw'ensonga nti ebintu eyatutonda yakola puroguramu ezo nga ebiseera ebisinga omwami kizibu okugaana. Omwami kizibu nnyo mu butonde era agabugaye ndaba kuki tuli ffenna obutonde bw'omwami ye bwe yakula ate oluusi omukyala ye obwetaavu bwe bwatera okuba obutonoko. Obwetaavu bw'omukyala buli wansiko bw'omwami kibola kati. Ate ekyokubiri, omwami ono lwaki malayika bakolimira omukyala? Omwami ono lwafuna obwetaavu n'atabufuna ate emikisa gy'okugwa mu nsobi n'agenda ebweru giba mingi ate ekyali ku mukyala. Obutonde bw'omukyala bulimu obugumiikiriza mulayini eyo bungiko okusinga ku bw'omwami. Obutonde bw'omukyala mulayini eyo bulimu obugumiikiriza, ne waba agaanyi ajja kulindamu enkya ne luli. So omwami mistake ya lunaku olwo waba alina emmoloka ekira gisimbula n'agenda anoonya abalala. Kati nekiba nti ate muno yakuleeta omuyambe mu buzibu obwo ate ogaanye ate omuleetera ogwa muki bamalayika kyeva bakola ki? Lwaki bamukolimira? Agenda kukozesa munna mazambi. Kati oli alime funa yekka mazambi nawe koofuneyo. Naye nti omukyala yazze nti ate omwami agaane tekitya kulabika era bwe kiba kibaddewo ye tebamukolimira olw'ensonga nti tekitya kukosa nnyo era kitya kuba bwalumuna nnyo. So ate ekyo kibawo nnyo mu bakyala. Nabyo okiteekako ekibonerezo ekyenkanidde awo sallallahu alaihi wasallam tugamba nti bwe kityo bwe kyakula bamalayika bamukolimira olw'okuba nti obutonde bw'abakyala tebagala nnyo byakwerijja buli kanaku. Bakimanye nti yajja funa ezambi bw'agaana. So nga obutonde bw'omwami yasobola. Era mu butonde bw'omwami kyola yasobola okukwasa abakyala basukka mu omu, mu babiri, mu basatu n'abana. Obutonde bwe bukisobola. Ate omukyala tasobola kuba na baami babiri basatu. Tasobola. Kyate abeerewo ono ate nkyaliwo oli ate n'oli ate tasobola. Kubanga obutonde bwe mu kisaawe ekyo sipiidi eri wansiko ku y'omwami. Wallahu a'lam. Abuuza, enkoko z'abatali basiraamu ku lunaku olwa Ssekukkulu bakkirizibwa okuzibasalya nga babayise? Okusala ebisolo ku Krisimansi ne Paasika. Okusala ebisolo ku Paasika ne Ssekukkulu ennamula yaako yeeno biidhinihi tabaaraka wa taala. Mu bisookera ddala bannaffe bali baasooka ne bakkiriza era mubo abasinga obungi bakimanyi nti nze omusiraamu bwe batasaze Siriya eyo bawiini. Amakulu ye kennyini yeekakasa nti ye si mutukuvu gwe muki ate oli akkiriza gwe ng'ogaana. Oli amaze okukkiriza nti waayo gw'onsingako wano. Ekyo kimu. Ekyokubiri, bo tebamanyi kusala kubanga kizibu basanga mu masinzizo gaabwe ng'omukulembeze w'eddiini abayigiriza nti nabbi waffe yatuyigiriza kusala bwe tuti. Ffe ate tubisomesa. Ffe tusala bulungi ensolo neewummula n'etalumwa. Bagikuba kabazzi, abalala bakwata enkoko ne baginyiika mu mazzi agookya nga namu bagenda gikongola. Eyo enkola ya buntu eyo butujju ate bagamba ffe batujju. Ensolo bagikuba kabazzi ku mutwe, embuzi, endiga. Obwe butujju obukyasinze okuba obwaggulu. Kati ffe twayigirizibwa enkola gye tukolamu emirimu egyo. Ensolo eno lwe gisala n'efuba omusaayi mu mbeera endwadde. Ensolo etambula awo, embuzi, endiga, ente, naye ng'erina obulwadde bwayo naye nga etambula. Kati bwe tugisala n'efuba omusaayi, obulwadde bufuluma, tusigaza ennyama. Kati bwe bagikuba kabazzi ne gusigala muli, endwadde ne zidda mu nnyama. Era kyolaba batugamba nti oba osala ensolo mu shariya ogirekerawo kawaazi weesambira. Kubanga bugyekomye okusamba ennyo omusaayi gufuluma nnyo. Bwe gufuluma ennyo endwadde ne zivaamu n'osigaza ennyama ennungi. Ebisolo ebisinga biba n'endwadde zaabyo. Era oluusi endwadde ezijja ne zitugomya ne wayita senkyale nga 6 banoonya ddagala ziva mu nsolo. Jjukira nti ensolo obutonde bwayo muumu okusinga ku ffe. Eyita mu ssengenge n'agisala n'egenda bw'eyitawo olabe mu ddwaliro.
sibe guli sikini yayo yeyaffe kati endwadde zaayo yebisolo zeetikka n'ezigumira n'ebawo bwe zijja mu ffe tuba gwe ku ttaka kati okusala ku Christmas ne ku Ssekukkulu ne Pasika ffe tumanyi okusala bo tebamanyi. Ekyokusatu bajjajja baffe abajungute mu ggwanga lino Uganda baalwana okujja okusala mu mikono gy'abasajja bwe gidde mu ffe mpaka bwe bakiwangula. Ffe ku mulembe guno tunaakigayalira kiyinza okuddayo mu bo kubanga tebanatanga okusala ku Pasika ne ku Ssekukkulu kiba kitegeeza bajja genda bongeramu bazzukulu baffe baligenda okujja nga basalira ddala tukisigaze eno ewaffe. Si kusala nti tubayambako okuba nti bazaaza nti Allah azaala oba omwana wa Katonda afudde oba azaaliddwa nga bwe babyogera, kusaasira ensolo eno n'okukuuma amateeka gaffe ag'eddiini. Nga bw'olaba nti edduwa y'omulyaza amaanyi eyanukulwa ne waba mwononefu atya. Edduwa y'omulyaza amaanyi eyanukulwa ne waba mwononefu ne waba nga tayawula Allah ne waba nga ne bw'asaba asaba basatu. Si kulwa nti Allah ajyanukula kuba nti asaba Yesu n'omwana n'Katonda. Obwononefu okulyaza amanya kibi. Ajyanukula kulaga nti okulyaza amanya kibi. So si nti biri byakola mbisiima. Kati naffe tusala nti tusiima bye bakola. Tusala okusaasira ensolo n'osigaza omulimu gwo gusigale ewaffe n'okuba nti ensolo eno esalibwa bulungi. Era ku nsonga yennyini n'emmere gye batuleetera ku Christmas ne Pasika ne Ssekukkulu erimu emiteeko. Baleeta emmere oluusi nga tuli bubi waka abantu basuze basiibye. Olaba ng'ebyokusaaga baleeta emmere nga Ssebaka atudde awo okuva eggulu abantu bannafuna kyakulya ssaawa 8 tamanyi kiddako. Oba waliwo obwetaavu waka bwe bagireeta nga tulina obwetaavu tugirye, bwe bagireeta nga tuli bulungi tetugiyiwa tugitwalire abali obubi. Tebayiwa mmere. Emmere Ennabbi sallallahu alaihi wasallam yagiyita baraka. Bibirinnye emmere tetuliwa mmere mu Busiraamu olw'ensonga nti emmere nabyo yagiyita baraka mikisa. Tetuweeyo mikisa giwereze abanaku inshallah bajjagiganyirwa nitoyiwa. Emmere gye batukkiriza okuyiwa ya miteeko ebiri eyonoonese kubanga erwaza ne emmere esiridde naye erwaza etugiyiwa. Ate naye yennyini gye tuyiwa tebayimira n'ogira bwoti n'omansi eri bawumuza mpumuze ihtiraman okugiwa ekitiibwa. Toyimira n'omansi eri kasaasiro tugendawo ogiwumuzeewo. Ku lwaki? Oluusi eba eyonoonese kuggwe ate nga abalala gyagiganyirwa. Abdullah ibn Mubarak evanga mu Khurasan eringa mu Uzbekistan mu Russia edda min as-salaf salihin atwala abantu e Makka mu hijja. Ni bayingiri abangi bakuneewi mu bufuuze. Abdullah ibn Mubarak atwala abantu mu hijja batambulira ku mbalaasi mu lusolo basula malungu. Kati kiraba asala benne basi bamaze okulya ekyebikulu balwaire emmere nalekawo akalenzi yatuka 12 nga kalya mmere yali yayononese n'agendawo n'agaa nti ebyolya byayononese bijja kukuwaza. Nekamugaa nti byayononese kuggwe sikunze. Nambuuza nti lwaki? Namugaa nti taata waffe ne maama yafa tuli bakulekwa tuli basatu nze mukulu teka omukulu wa myaka 12 kati nze ndeeta ekyokulya waka enkumu yayononese kuffe ennamu era ngitwala katulye balo bantu n'akwatibwako nnyo. Essente zonna zeyalina mu nsawo ezigenda mu hijja n'aziwa omwana oyo n'atooka n'ayeeka tebagamba bali balibase n'akwata ekisoboli n'aziwa obuliri bwe n'akika n'agenda. Hijja bwe yaggwa ne bakomawo
ngamuletera ebirabo kyebakulemberera bulungi ebikolo bya hijja muwenda bamulaba mu hijja ng'ate yaliyo bamulaba waliwo wano watolebeza kaaba notwala ku safari mabu entwadde ekirabo kiki nange wanogabi tulifena naye kristo eyo abamanyi basala okutandikira nti bamulaba mu hijja bakagoba baga nti akusigale kiba kigenze walayi kana kasooka bakakkiririza mu eyamba omwana oluma sente zonna zenna eza safaari naziwa akaana kali emmere eyonese abaga nti awatuufu niyo tugamba nti bana nti yali azeeyo Khurasan mu Uzbekistan ate bwalula bali balaba bali naye e Makka baga nti ekyo kigenze wala kyabannabbi ekindakuba ku muntu wa bulijjo naye nga kisonga eri bwetyo bwetambula emmere oluusi eyo yonese kunze oba gwe niwe wali atabala bangi agiwumuza bwejaliyomuzawo omulwalire omufunako embeera musajja yali amenya wagoni erinnya gundi etambula bayingini olaki banyongedde omulala ate gufe okuba nti emmere tugiyiwa toyiwa gigabira abalala ate nno awo woosula bwennyini okutambula ennyumba 3 nnya ngujja kusanga abanaku bali abalinze emmere ennyumba 3 eyokuna beetaga ki bw'oba oli bizi nga tulina budde gituwa bodaboda mu 13 mugenti emmere eyo litwalira bakalamoja abasula ku nguudo litoyiwa tomansa toliibuuda tomugamba gizeeyo nsizaaza waliwo omwami akasifuli akakuba ttekeeyo omwana omuwala alesa omwana ddayo akaabirwako bamubuuza kiki nti haji esifuli alisambye eri juliga nti abaliraanwa baffe tulina obbagalisa erinnya ly'obusiraamu nabbi sallallahu alaihi wasallam baliraanwa be bonna beyalinga aliraanye batula shahada nga Allah abalaga neeyisa ya nabbi nga tebasomedde wadde aya neegi enneeyisa ye nabo era weebuuza nti enneeyisa yange nemuliraana wange omwagalisa eddiini yange oba ebikyayisa nkyayisa abaliraana ba nabbi sallallahu alaihi wasallam abayudaaya bonna bajjanga batula shahada nambisa ze nini omusajja asusse eddisi naye kala kasifuli wakubya etteke oluusi kasaze n'omwana oluusi teke ekwatiddemu n'omwana alese bali bagaa nti eddiini yababakubalirawo nze nga nyingira eyo emmere gyesiivinge twifenna oli ogaa nti emmere bwegirisiivinga mbanga azaziza Allah emmere bwegirisiivinga mbanga azaziza Allah munyayo si kyekirimu munyayo si kyekirimu ekisonga yakwetegereza era yakwetegereza nnyo ensi yokumwangaliramu eringa solameriya balina esinzo muzikiti tulina amasinza gagenda mu kitundu tulina okugatebwerayota era waliwo ebibuuzi ebibakulagesonga eryageeza ebibuuzi akiwabisolekiwa waliwo ebibuuzi olumukawukanamu kubanga eziramu ye bakigiramu mutiiro ng'ameshera akigiramu bukyakula taliraana nakatale musiraamu ne kusula yasula yenna yasula kumukisulo kubanga bali abataliraki akati atefuwani waffe bisumira bibaliraana baffe bitukolako ku mulimu ate twagala batula eshahada kubanga ako baalamu nga tumaliriza nebaza nnyo Allah wataala asobosezza okuba nga tubadde kwetejjekanya ng'olukuŋŋaana luno era nimusaba atukunde mu kifo kino nga tugenda maaso n'okwejjukanya maliza ne aya egamba nti qul lilmuminina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum abakkiriza bagambe amaaso gabwe ganava ku ttaka ne private parts zijja kuuka naye amaaso ganasigala kubanga bwegali ne private parts zigenda kubeera mu ki mu bbanga amakulu ebifo byaffe bikakkanya ku ttaka mu maaso tebakulimba ne bali ekirala maki tusaba Allah tabaraka atuwokuba tusolonga kakkanya subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk agatuguli namba ya WhatsApp sijja kumukasa WhatsApp eyange totegana kubanga
nsangako message 10,000 sula kuzidda kati bumala biseera wakiri byangu ndabibulala era bwe nsangako ennyingi nkeberako za bemmanyiiko okusooka ati negenda bbira kati okumaliriza nga soodde kukasa ku WhatsApp. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.